Mukashame immaculate owebulenga ya mazibanga nga tukunya omwana wa mwannyina nga bwe twakulaze mawulire gaffe eggulo ng'abatuuze bamutamidde n'addukira wa ssentebe w'ekyalo. Omwana namukuba kigange naye yalina amabwa kabina ne geegattako. Bamulumiriza okubisa omwana waya nga yatuuka n'okumwokya akambe kabina nga takyasobola na kutuula. Mubonereze mukuba nzinge bulungi nnyo yiino gy'abadde akubisa omwana wamu. Ebitundu by'omwana eby'ekyama nti nabyo byakosebwa nkati bivaamu amasira nga misira kino yeetaaga okutwala mu ddwaliro eddene ajjanjabibwe okusinza ku bbone kyaliisa omusawo ku ddwaliro lya St. Clair e Bulenga. Omusuwa guno ogutambuza omusuwa okukkirira ku ggulu kwo wansi ogwa wano kabina yagukutula kati omusaayi n'abulidingira munda muli mu nnyama deni nebikola amasira. Mudwaye tusanze bazadde b'omwana ne Vincent Mukwaya bba wa Mukashame n'ategeeza naye yadduka wako olwa mukazi w'okumutulugunyanga. Kati kyenva mpita omwana ne mubuuza taata gy'ali nti ye ne maama gy'ali nti ye ne mubuuza oyagala okudde wa taata ne maama omwana n'agamba nedda. Ekyasinze okunzijako enviiri jjo kitaawe we yazze omwana yakaabi njala kuddayo waka. Ekyandaze muno omwana yali mukutya. Richard Munyakayanza mwannyina wa Mukashame ategeeza nti yagenda mu kyalo n'abasaba omwana ono okujja abalabeko ng'akibeewunyisiza ate okumuddako n'amutulugunya. N'akwata bulungi omwana n'amumuwa nenze n'abaddeawo twagenze okuwulira essimu nti muwala wamwe ali buba ali ku kitanda. Twali twafiiriddwa mu kyalo najja ngaze okuziika n'asaba omwana nga mwannyinaze. Ab'obuyinza gavumenti emukoleko nga bwe kisaanidde naye mugunjule. Omwana wa muganda watali wa mujawe. Bayinza okuba ensigo oba nnabaana n'enfuluma gy'afuluma. Akawago kali kayinza okuba kaata. Abamu ku batuuze bawanjagidde minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abaana Florence Nakiwala Kingi n'abazira kisaabalala okubayamba. Akaaba omuto olubuto lutokota. Asaana kuba dokita ne beekebejja omuki omwana oyo. Tubadde tusaba mama fiina yonna gy'ali n'abakola ku baana abo batuyambe. Abudu Muwonge yakusakidde ggulo ku lwa Bukedde TV.